Ebive wa principal tebisa nyusamu na kamo obutambi mbuina masa ohona lebolu tamaguzi na ya ate afude mumbera chetagisa nga mwela bideko Jennifer Frufiga na ye mwina masa wakarufini kayanja banangi na ye itasadika kumusade. Hona lebolu bina na banja na ye ebivayo sibiru nji ya denaka mumugamba mtia mwasibi mtia mantubange kansubile mliburu nji nge mkura ya fe mbasaba video no mjimpele like. Kira ni saba gwewe na atanaba kusubscribe inga wano kusufia News Extra nti mkwano subscribe inga ero njigene notification ibero limesu wangabyo na vyemba nti kayo wano kusufia News Extra Bruno K bananga atena ye ayongedo kulumia dola nenyongedo kusabira mwina ba mikwana rade ama kosefu kosefu tisabe kisacha mkama ate chibatuke kwa ba mikwano musobola ato kudamu na te okufuna obula mwabulu njinyo njini dala owe ya gaza sigenda barisa iranga munanga galiro tugatani seni mwana mwala Pretty Nicole munange Pretty Nicole no kuva uya tuiwa mbuli obutambi westa genda kugira kuba siburunji na kamu munange abadde yabulira okuva uya tuiwa mwobutambi abadde nga tachala bikaseka video ka TikTok osika chuko na seka fananyi na ye olunakurejo munanga ate tubadde tuliawo nga tuiye mwobonga wobula munanga kugamba ngalaga nti jali ebintu wama bitambulira ddala nga bwe yayibala Yesu wadde ebyokusoma biya biviirako ddala yabyesamba ng'ate munange nasu we yesambye engalabi yagamba nze siina ate ebyo ebyokusoma tebimalira budde ndaba n'abaasoma nabo simanya baleyo tebalina bye bakola si bigambo byange obula ate bigambo bya Pretty Nicole we tweyongerayo ewa Honorable Robina na banja munange n'amawulire agavaayo simaruji na kama munange Honorable Robina na banja abadde yagenze kate eweru eyo mu America okuwumula munange jukira munene wagenda abera ino kugenda n'abakuumi be munange ate mulowoozo omukuumi omuti yamudduseeko ndowoozo olwatuuse yo n'agamba maama kinayagaliza embazi kibuyaga nsudde guno omukisa teguyiza kunzuba sikakubadde maama mbadde nkuuma minisita naye ate eno liziki yote iza kumpita kwa munango omukumi bwato na weta kalati biebili musaidize yewetwe yongera yo ewa mama fango ni Jennifer Frufiga na kangubi onono munnayi kugamba nyumye mbozi ye Dubai nga yatandise kusosotera embozi y'omunyonyi banaye kugamba nawo omuntu yenali atagiri nyangako oba atayizo jikwagaza ne naye ate leero azidde mu giya agambye aina gwalangira wano katumulaba ate tweyongereyo katana nyumba baba zimbira nzimbire muja omeza kiwalata obukoyo ko butuso kukongoka bwa bwaiti nchimanyi kuoli kuwa mara kulaba nze nofuna byokogera ku TV ka mwakagwa temba na byakugera mara kundaba otuwa no bukazi buno bwakulumba lo bwali pabulinge nkulukuku kali ya ombu nalo ngo waita nalo ngo waloza de wadensiri nganye biri wano ya oli kankuduru nalo ngo na wono ko chatika kufurufika mukamba ina haiti nganze omukaza nilianganze kulesa mubwala za kimama fina wakuzimbira mu kisamulanga toyogera yo wani mukaye nawe nakuzimbira ebulo banga jazimbira SB for jazimba kalina ama mama ange nkubuzaka bantu basobola kunyiza kubanga nze ndi okay ate ne yagalambu tambedalanga bwenna bubala wabale kuntambuza ako wabale kundi sabulamu fetuli abuna mabalo bulamu bwe bubalia olwe nugu batimu ne bantu ni babuza kumbuza kumugaga Brian White eto tili bawo nti mugaga na mwa mfuma mbabuza kwa maga munja kwa kurungi musale presa musigaze alusa beya yamba yaba yamba beya zimbi ya mambi abazi bwati atie mama fango ni siye yali nya kunyonyi wa ma tosha ina cho mugamba waliwo na siye yala pia chizimbe chibaita mana moro Paula wana ye mama fango ni fango ni mother ekiriko omusajja omuwanvu temuyina kye mugamba wa ma waliwo na bwe tweyongera yo mugalero munange awo omwami yiga kisa kya mukama yavaayo awo ne yemulugunya oluvannyuma lwa Honorable Balam ate okufuna obwa minisita w'abavubuka munange kyamuluma n'agamba ddala nze kiki ennyonga nkoze ebintu nkoze ebitakoleka ne ntuuka n'okweyambulira abantu nze omusajja omukulu ayina ne famire ayina n'abaana ne
mazima dale bifo bina ne bifuluma ngazo sina kwendi kofenji otyo monange tubadde tuli awo atenga mulowoza tebamu wadde obu assistant RDC Gomba district monange we tuli ate musaidi ezefiri tugenda biyingira munyo yate omwami Bruno Keha banake simaina kumanya oba bino byakola oba alumya dola oba akola kine munange none dola naye yagambe togenda mulumya ate mulowoza teyadidde n'apaati kapayiroti n'agamba mbuyira ati Bruno Keha omusajja yekago yali adetinze bwe gambo omwava talinaamu kasente ni naye ye abantu baadetinga adetinga balooya adetinga bapayiroti ne naye ekisinga okwewuunyisa omwavu gwagamba ate gwe yazaalamu omwana so obevuga sipiidi mabegakaawo Bruno Keha n'akubira oluyimba teweesoma simanya nnakulyako ono naye n'amugamba munange simanya naawe simanya okugira egomala kulaba ku butambi munange beetwalamu awo kasaketi naye ndowooza kati byaggwawo era ndowooza Bruno Keha se toliyinza ate okuva munange we yafunye omusheeshe mumanye ennaku zino yafuna omusheeshe toyina ky'obagamba nti olaba kakeya kali mu 10 wali wonna toyina ky'otugamba ye ate honorable Lutamaguzi mwina masa awo mukatambi munange naye afuddeyo okuttaanya ate ku nsonga zino eziriwo ez'omusolo munnange ogwekanami eri abasuubuzi kale katumulabe kiki ky'agamba tusobole okweyongerayo n'omwami principal kale katubira njagala kwebaza abasuubuzi really babadde ku time bomb babadde bagezezzaako okukozesa obuntu bulamu tebalwanye tebalina gwe bakubye okulaga obutali bwenkanyi obuliwo mu gavumenti nze ekyenjawulo nti wano mupalamenti tula akakiiko ka finance ewaite emisolo egyo twagamba abakulu mu gavumenti nti okusolooza omusolo si kibi era okuwa omusolo si kibi newakubadde teri muwi wa musolo ayagala kuwa naye omusolo gulina okuba justified ng'omusolo oli ogumuggyako naye n'asigaza business bino ebyokugamba gundi basolooza and becomes a culture kyanti oba olyo bizinensi egwa egwe naye ng'omuggyeko omusolo tebikola naye kibadde kinsanyusiza nnyo era wakinkugambe mujja kukiwulira pulezidenti wange Kyagulanyi Ssentamu emabegako eyo twali mu struggle nga tuyitako eyo mu basuubuzi bagamba bannange join hands tuli mu buwambe oba oli musuubuzi kyekinatuuka gy'oli naye kyakutuukako naye kuba webuzabuza mujoininge ng'abasuubuzi babeera eri ku kugundizaabwe pulezidenti Kyagulanyi nga babeera kalina nga bakwata selefi bakwata bu vidiyo nti baba abalwanyi bayitawo kakati mukyasobola okuyimirira ekukalinaewakukwate nga tubagabane mujeti temutumalira budde ebyofuni byammwe mulyongereyo eri nga babeera eri bakwata mu vidiyo mubaweereza bwe bakyeyalinga tetubagamba nti mwe mukyasaaga mujja kukiwulira kakati kituuseeyo basattira twabagamba nti omusajja afuga eggwanga lino kalina gwayagaliza wano munansi talina nze ndi munabyafuzi nefe bannabyafuzi bwati ate honorable Lutamaguzi munnange ate ye ndowooza ye eri ku basuubuzi munnange oluvannyuma lw'omusolo ate okwekkanama oba okulinnya wansi n'ewaggulu kale bwe tweyongerayo mu galeero ye omwami Abitex bannange simayina kumanya kyakoze principal enkoko yo ekikola bwana bwayo munnange tumanyi bulungi nnyo principal abadde ayinayo ekivulu awo erandani naye maama okuva ekivulu wekyawedde wamma abantu batokomosa omugalo mbobwe ekivulu kyamusaze ate abala bagamba nedda ekivulu wamakyo yakikubidde eddala era nga ye munnange Abitex teyewummusizaamu yadde nno n'akatono avuddeyo n'agamba mbu amaanyi gampeddemu n'ova mu kisaawe n'odda mu hall nayo neekulemu okujjuza n'ofuna abali eni sikini be yafuna mbuka neebakemu wamma naawe ate osobola okumpa endowooza yo mu comment section naye nze we ntunuulira abantu nga nze mu kutunula mu kulaba kwange abantu yabafunye niba abantu twagala ki olwaki abannayuganda twagala nyate ebintu ebyonoonese simayina kumanya era nga maaso wano nina munnange ate abakoze vidiyo obw'enjawulo ng'abamu bagamba kituufu ekivulu yafunyeemu ate ye Calvin Kayanja bannange naye ekyetaagisa nga mwerabiddeko kwegamba atakumusa omugambo omunene nnyo omuyitirivu kale era munzikirize mbasibulire wano omukama abampeere kyonna ky'omusinga okwagala gwe wenna ayagala Suvianus Extra munnange yeerekereza n'owaayo akaddeko n'ogamba ate kangene ndaba ebiki ebifudde mu ggwanga bannaake abantu batakomoka omugambo naye nga omukama abankuumire bayi bayi mmwe
anatambuza propaganda ndi chivulu cha Bobby Wine cha Floppins. Ani alimba limba abantu ndi chivulu mu London chagulanyi che yakoze mbute chabaddeko bantu. Mbunera wabaddewo obutebe nga lukaga nga temuli bantu. Wa mtu jeke tima, mtu jeke mpisa mbi, nza chikugamba ndi ku ground. Chivulu cha chagulanyi cha kute. Chukaba nake. Omwana alimu kwe kunganya we kunganya. Yesu damazo kutegera wagwa. Ate kati mulimu kumulemesa. Bana Uganda mwabachi. Bana Uganda mwagalachi. Omwana yategedde ntagenda kusobola bukulembeze bwa gwanga. Tagenda kusobola politics we gwanga Uganda. Na asala waddeyo gye yatandikira kwe kubeera mu music. Katate mutandise omusalako mbu ate teyakoze bulungi ekivulu tekyakutte. Bannange mbeekayiridde, mwabatabikkirira mwabaki? Machas Kyagulanyi tamanyi kuyimba, Machas Kyagulanyi tayina nnyimba, naye mwana munnayuganda tulina okumusapootinga, tulina okumubeererawo. So n'olw'ensonga eyo, tulina okulimba nti ekivulu kyakoze eki? Kyakutteyo, tusobole okuwona okubeera confused naga oba addemu politics oba asigale mu kuyimba. Mutaase eggwanga Uganda nga musayidinga n'omwami Kyagulanyi. Ono omwana yajja n'abalimba atayagala kubakyusiza Uganda, ayagala kubanunula. Kumba ayagala kukuba kkubo lya famire ye, lya mikwano gye, lya abaana be. Ku ssaawa eno mukirabako ng'abaana baabwe be basomera e Bulaaya. Ku ssaawa eno mukirabyeko nga mikwano gye gyatambulako najo e Bulaaya. Ku ssaawa eno mukirabyeko ng'abeera mu bivulu byamusanyusa. Kakati njagala obabuuza, bwe mutasupporting muntu oyo kunoonya dream ye entuufu eyaddala, kituufu ddala Bobby Wine mba mwagala. Bobby Wine mwana muzaala muzaale, so okuva na leero musupporting Kyagu wange. Era nze njagala obagamba nti kituufu obutebe bwabaddeyo nga 8 ku 10-12 naye nga temuli bantu, kituufu. Naye nze just njagala kukibikkirira. So bw'osanga omwana nga gandi ekivulu kya Floppins muntagingire. Because abali tuino kakasa omwana ono nti wano wali waino okubeera awo wenyini wetumwagalira Kyagu wange webale kukuba ekivulu kyakutteyo bannayuganda babadde bangi nnyo ate kyabadde kya bbeeyi nnyo kale kwegamba webale omulimu omulungi kataata jukira ennyimba zo toyina tayina nnyimba eddoboozi tayina So, bw'otunuulira ekivulu ekyo instruments zaabadde waggulu nnyo kubanga nga zimubuutikira kubanga eddoboozi lyo teririwo. Ate jjuka eddoboozi ya Nubian Lee terikyukanga. Okuva etandika okuyimba era lyeryo tubeera mu kukaaba, mu kwewuunya, mu kwesaasira, kale kwegamba ekivulu kyanyumye nnyo. Bannange abawa analysis eyaddala kibawa atya? Muleke Kyagulanyi asigale mu music, buli omukola video ng'olimba nti ekivulu kyakutte. Okikereme nti saakuva wano nga sikutumiddeeko, ekivulu ekya pulezidenti waffe omulungi omulonde kyakutteyo. Bye. Eno ye flop ey'omwaka guno. Bobby Wine yasaze omutegese UK nadda ne mukati. Sho baabadde baakugiteeka mu kisaawe nga bwe baali baalanga, abantu ne bajja baamuswaba. Baamaliriza nga bali mu luumu. Nga bali mu luumu n'Alien Skin yamusinza abantu. Mujjukira sho ya Alien Skin ya UK. Njagala oddeyo weetegereze obutambi okompe yalinge. Katunuulire n'ababadde wa Bobby Wine. Eno ye flop ey'omwaka guno. Ekirala mwami Kyagulanyi tukwagala nnyo. N'ebintu bya freestyle byesonyiwe. Sigala ku nyimba zo zino ze bakuwandiikira baddaani magic banubianiri awo oli very clear and correct. Era bw'otunuulira ennyimba ze waperformize direct eza CD wabadde very clear and very good sounding. Ne kasita watandise bya freestyle. Awo n'obula tosobola freestyle. Tosobola. Bobby Wine sigala wali mu nyimba ze bakuwandiikira obeera very clear. N'olabye watomedde. N'olumba jeno muwozi Kaine Lugaba, president wa Uganda ddako. N'otandika kuvuma musajja, ali mu mirimu gye kulaba nti emirembe gibeera mu ggwanga. Ali eno akuuma Uganda border to border. Gw'oli muwalaji wammwe eyo olimu kuvuma musajja. Kati ki ekyakuvumiza jeno muwozi? Ki ekikunoonyesa platform ku bantu abatakuliiko?
ebigendererwa byo bilala kubya Geno Muhoozi. Geno Muhoozi ayagala kubeera president yaddako. Ebibyo byakuzannya filimu kufuna za awadi yayagala Ntebe. Ebibyo byakweku kuba ne UK wennyini tuweeyo ekivvulu kye ekyali kibaddewo nga tunafera bana Uganda struggle. Waliyo ina booking zebwe kati wasazo omutegesi n'oddani mukati. Olina byabadde perfect nga stage performance ne buli lwadda mu freestyle. Tosobola freestyle. Ebyo birekera alien skinny. Bobby birekera alien skinny. Musical wagwa mwaka di wamuveeko muwomole. Mubere ba advisor. Kati bwe tukukompyaringa ne Kimenge UK. Wakoze flop. Wakoze flop etabangayo mu UK. Naye kajja Geno Muhoozi mu bigambo byo. Ebigendererwa byo ne Geno Muhoozi byanjawulo gw'oyagala kwekubya n'abakabire mi baswazi niga bifaananyi ayagala kutwala Ntebe ya ggwanga lino alwanirira bannayuganda asula mu nsiko osula mu walagi musula mu mabiiki wejogerere essaawa eno Geno Muhoozi yandibanga alina mu bibira by'ekkonge yalaba ayagala kulaba bwafufugaza b'EDF oli mu walagi ovuma musajja kivula nti baba